kale oli ku Uganda ni lifestyle amanyanze sega wa mulishidi mbankola no mukuru ediga wiki sali ku kamera wiki ngegwako tusazeewo today mu kifo kya feruliwe twali waneno mutundwe ku madala wo mukuru Calvin Rich Kayanja wa Calvin immigrates services wa wechito kale kamuleke yanjulira batulaba. Ya ndi musanyufu nyo kubera ku Uganda lifestyle mukola chamanyi nyo kusubscribinga ne mubereyo ne muwachinga ate ne bibye tubagambe ne mubiteeka mu nkola ne mugamba ne bannammwe amazima amatuufu ku nsonga ez'enjawulo. Kale mumuwulidde ndowooza Calvin ensonga eriwo eri mu ddiiro y'omukyalo ono Prime Minister Robinah Nabbanja batugambye nti bagenda kubanga batuteera emitwalo 10-10 ku simu ne bagitematema emitwalo 4 gigenda bajja akawunga 2 kitundu gya bijanjaalo 3 za sabuni kosa ndowooza n'ebiri 3 za butto n'ebiri ya kwekuumisa akasente ako nga wookalaba kuba kutuyisaamu maaso bakajjamalira ddala abantu kuba kudalira bannayuganda kubanga emitwalo 10 toyinza kuŋŋamba nti Robinah Nabbanja oba wadde akola mu ofiisi ye gyali ewo oluvannyuma lw'ennaku 4-2 kyakusoomooza nnyo era kyakuswaza nnyo gavumenti okugamba nti ewa abantu emitwalo 10 naye nga balookinze okumala ennaku 4-2 ate nga tebageraageranyiza nti abantu bano betuwa emitwalo 10 kozi fenna tetwenkanankana. Yesu mpadde emitwalo 10 naye ate inze ndinzekka ate munnange omulala alina famire y'abantu 5 emitwalo 10 ezolowooza zisobola okumala nze ndowooza gavumenti eyandi kudaalidde bantu na kulowooza nti etuyambye okutuwa essente emitwalo 10 nga tezigenda kumala. Olwaleero gavumenti singa yandyagadde okuyamba abantu amazzi gandibadde ga bwereere amasannyalaze gandibadde ga bwereere nga tetusasula na TV yeyo gavumenti entuufu ya locking abantu nega nti muli mu lockdown nenga tusobola okubalabirira nenziraga waliwo abazirindiridde weewaawo neffe tukiraba nga kyakukudaalira bantu aba bazirindiridde si be bantu abatuufu ate ka nkubuulire abantu bali mu kaseera nga bali mu nnaku empitirivu alowooza n'emitwalo 10 gigenda kumumala okiwulira bulungi. So nzo busente bwa gavumenti si bwetaaga mitwalo 10 kunkudaalira nkyaba gavumenti banyamba nenga ne sente zina kye zaakola oli mukulemesa abantu nono sente za kyenkugamba nti mu kaseera kano batugamba tulye bulungi tubusitinga emibiri tulina okulinywa juisi miyembe na biki so sente bwe bazi bajeti nze balaba nti zinatuyisa ddala mu muggalo naye balaze nti mukati abalina ku sente muyinza obutazifuna olwaleero gavumenti bweba yasibirayo buli omu tolina gwoyinza kuŋŋamba atali stranded bwebe gamba nti tesobola kuyamba abantu bonna nga gavumenti endala bwe zikola eggulewo abantu bakole kuba bw'ogamba nti ogenda kuyamba abantu abatawera na 5,000 ng'osibidde obukadde bw'abannayuganda ewaka 40 kati gaapu eno esigaddewo obukadde bw'abannayuganda 3-5 andi basookera mu Kampala n'emiti 3-9 bakole ki olwaleero bizinensi zonna zaasanyalala buli kimu kyonna kyonna tekikyatambula bantu tebakyava waka tebakyasobola kubuuka districts bantu tebakyatambula embooko yabeere ddiyo eringa embooko yabeere ddiyo so olina kwesibira mu nnyumba anti bakuuma bulamu bwabwe yes okuuma obulamu fine naye kimanyi nti eriyo abantu enjala beegenda okutta covid abasange nga baafadde kino kyakusoomooza nnyo era kyakuswaza gavumenti ya Uganda bwe besobola okulookingira abantu obukadde 40 naye nga teyina na kapasite eyambako wadde afu y'obukadde obwo tola nti gavumenti eremereddwa abantu baayo tenalemererwa kuba egenda kwewola akawumbi kalamba akaddoola tunaakalabako gavumenti bw'eba eyagala okuyamba abantu bonna ebayambe awatali kusosola ate batulage n'omugaso gw'okuwandiisa abantu nti ono bamanye nti Kayanja tugenda muwa kapasite bwetyo okusinziira ku baana baakola ki baayina naye gwe bw'otandika okutwenkanyankanya toyinza kukwata muntu alina buvunaanyizibwa bwa abaana 10 oli alina 5 omuwe 10 gikole ki tolaba nti okwo kukudaalira bantu bakoze bajeti yaazo kilo 2 ezaakawunga ng'obalidde abantu bameka olwaleero tulina families nga gwe bw'ogamba nti kilo 2 ezaakawunga famire ekalya lunaku lumu basajja baazaala abaana bakkiriza abantu bwe bate basobola kubalabirira baddeyo bakole kati olwaleero bwe muba mwaleeseeko obuyambi bw'abaalubatu fe be mutatuwadde buyambi kale abatali vulnerable
tuddeyo ku mirimu tukole mumwe sobola mwasavinga ate twasavinga kinga betubadde tukola business mwazigala ebintu by'abantu bifiira mu mafiriji engoye z'abantu zifundira mu maduuka abantu bagule ngatte mpya zikukudde okiwulira bulungi abantu bonna bonna bali stranded kusaawa eno toyinza kuŋŋanti oyambako baalubatu tuwe obuyambi nga gavumenti yaffe buli muntu yenna at least ffe tugaane bugaani nga gavumenti endala bwe zikola olwaleero mu Uganda amazzi n'amasannyalaze na buli kimu kyonna kyonna gavumenti kyesolooza omusolo kyandibadde kya bwereere kubanga bizinensi baziggala naye olwaleero olaba ne Uganda Revenue Authority ng'ekyayita abalina okuwa emisolo olwaleero ekitongole kya revenue kyandibadde kyawummula dda bannayuganda tebakola nekyewuunyisa nnyo n'emmotoka zaakyo ze zitambula ku kkubo ez'abannansi tezitambula ate kati bawooza baani abatakola kino kya kaseera busiira kigenda tuuka ekiseera kiggweo naye anti gavumenti twagala ng'akaseera keebeetutaddemu esobola okkatuyisaamu kinyiiza nnyo era kikwasa nnyo ensonyi nti wateeka obukadde bw'abannayuganda 40 mu lockdown naye osobola kuyambako baalubatu kati febe mutayambye oba abaganye obuse ne mutugule tudde tukole kuba temusobola tugabirira natulabirira kati yagala bawulemu nti bano abateesobola bawe 10 bano bobe bayita abaavu babwe babasigala mu lockdown kubanga business zonna baziggala gwoŋŋamba otya nti osobola kulabirira kati nze kyebagamba nti ffe kale bebatagaa nti abatali stranded business tebaziggala kino kyakoswa buli omu yenna yenna business baziggala bantu tebakyava waka gavumenti tetwagala yabasosoze naye gwe bizinensi yo tebagitaddeko mu bagenda ofune 10 nno kati simanyi oba owolereza kati kati kyenkugamba eyange tebagigala bagigala yes kati kati kyenkugamba kyekino bantu bakola bizinensi ez'enjawulo olwaleero tolina gw'ogamba ntali stranded nga takola abantu abo boolaba bemugamba nti baali bayingiza nnyo n'enfulumya nnene sajja baalina farms baalina abantu bangi ewaka ayina ne baatazaala gavumenti z'amawanga gonna ge tubaddemu tezisosola mu bantu ate era batulage n'omugaso gw'okuwandiisa abantu nti ddala kuba toyinza kuŋŋambira nti 10,000 gye mpadde buli muntu gw'omanyi bwe tuli ewange batukubiriza okubusitinga emibiri okugezaako okunywa juyisi mata tulye bulungi mu kaseera kano naye nga batuwadde buswazi ye nebbanja ne kabinenti ye ayina wayinza otulagira nti 10,000 wadde giyinza okukola ku bajeti ye ey'olunaku awaka oli minisita wadde asembayo okukola omulimu omubi mu woofiisi ye kana akaseera tekuliiko minisita tekuliikaani kati amanyife beyaggala ne bawa obusente obwo tuli baani naye zino sente sizabbaba ezaawo wabula kubayambako nga muli mu muggalo kitegeeza bw'obaayo n'enkalira gitooleyo osigale teri akyalina nkalira kati kankubulire baagenda okutuggalawo nga tukutta abaana baffe tubatadde mu masomero gaabwe nga ne school fees bamusasudde olw'okuba nti amasomero gaabwe terina yavaayo gamba nti aa sente z'abazadde muziteeke ku mobile money gwe wakiwulirako kati abazadde bali mu mbeera eyo busente bwe baali basonzeewo baali babuwerekereza abaana bagende nabo mu masomero amasomero tegaakola lifaani ne bamala ennaku 2 ne bagamba nti ate tuggaddewo masomero amekanga okutwalayo omwana olina kusooka lisiiti yesooka ku geeti omwana nga tannayingira kati abazadde bali mu mbeera eyo abazadde bali mu mbeera alina okusasula umeme n'amazzi alina okusasula ne tivi na buli kimu kyonna naye nga takola landiroodi babanja gye waggala gi gavumenti gye yaggala naawe woosula okitegeera so abannayuganda ye embeera gye balimu nze nsaba gavumenti ya Uganda ereme kudaalira bantu 10,000 sente entono nnyo ate gwe bw'oba tosobola zirya wuwo lunaku wadde ssaawa emu mu bajeti yo toyinza kukozesa se bannayuganda mubawa kasente akasanyusa gavumenti n'ekuwa obuyambi n'olya mukene eyo eba gavumenti gavumenti zonna tuzirabye ziddukirira abantu baazo nga ibawadde kisinga naye okeera otya okwogera enkya nti gavumenti yampadde obuyambi ndi ku mukene na kawunga nene 10 terinnatuuka oyinza okwogera obubi ate n'ekkumi lyennyini lire terijja kutuuka olaba baali batunda kawunga kennyininnyini ke baali bawa abantu so kyakuswaza nnyo era bannaye gavumenti enfu kikolima eri abantu gw'ogamba balizirinyisiza faka nga kuseta abantu babawa kakadde kamu kamu waliwo abataka kwatangako yafunirawo omukisa gavumenti egabudde ye sente z'omuwi w'omusolo zidobonkana mu bintu bingi bwe mwe muba mubba sente z'omuwi w'omusolo mubba mpitirivu kati kekana kaseera mmanye nti abantu bali stranded mubaddizeeyo naye era n'akakadde mu kiseera kino waliwo akafuna ng'alaba tekajja mumala at least naye kitono ennyo kyandibadde kakadde kati 10,000 gikole ki
bantu mibiri jino kubanga mijimo kusobola okulwanyisa virus. Ne ngambe mitwalo 10. Munaku ana mubiri atenga tetumaina lockdown dire genda kugwa okutola abantu kudalira bantu nakumanyira. Ino tero twakatamula kondoza you know you see week ya kusatu. Hi ino. Atende tumanyirwe lugwa. Kati mumbere no government yandi badde ekole chisinga. Twandi agadde okulaba kugwanga nga batambuza emiti gya sabuni bintu byonna byabwere ne mukaseera kana abantu gye batakola. Ngwe bagenda tambuze 10. Okitegeera ne terimala. Mitwalo 10 gikolere kyo muntu. Ne waliye yabakulaba nga balaba oli nya mudiru yawe aliye yaswamye mitwalo 10 ekigendo mubezaawo. Gogamba tejimala yala bagisoro mu mazaawo. Te wali tabu ne era bwanazi kwata kajja kutegeera kye ngamba. Omanya abantu bali mu mbeera nga ne bw'omuwolo 10 saawe. Alaba nti omuyambi. Niba na Uganda bajja kukiri ya rising anti kuno kuba kudalira nze kamfe njala kamze kaneme okufuna chendia kamfire wangere mitwalo 10 sijetaga okulekanga bali nyisiza kasente naye ngambe ndi abasajja bampa kasente ne baba sobola okutwala ensawo n'ensawo ze sente nze munansi mu kasera kano bampa buswazi tetujja kukiriziganya na nkole eyo naye ogenda ku Western Union forex bureau ne bank abantu abalaga nti abana baba bali kucheyo baba sindikira sente kubaka dosanga line impamu gabona bona bajeyo kasente akabwe we kitufu kale sawa eno nga mu Uganda emirimo jayi mirerera basingo kutube ezao bebaganda bafa bali mitala wa mayanja era mbakubira nnyo mbogalo gwe bwoba oli eyo mitala wa mayanja nenga ofisawo n'omanye embeera famire yo baganda bo jebali mwesawe no nobaweleza kantu okola kya manyi nyo mukama ayongera okugondeza mbyokola naye akade tuli mukabye Uganda lwalero embera mbi batu sibire waka tokirizibwa kutambula kafyu alinga kafyu basajja bali bakola kiro abali bakola minimu ejenja ulo tejikyali otoyinza kuvayo kudalira bantu ndio baba mitwalo 10 kale sibula batulaba kale mwe bali kutulaba musigale nga mwambala mask mukirize ndi covid jali era tiraddala abantu mbagala nyo nsigadde nze Calvin Kayanja kale yoyo mukuru ndoza mumulide